Mukama Katonda wange, tukusaba otujjukire abaana bo era otuwe omukisa olwaleero abakuŋŋaanidde wano okufuna ekigambo kyo Mukama Katonda wange n'ebyawandiikibwa. Era Mukama Katonda wange, okuyita mu mateeka 10, tukusaba okukwatagana kwaffe naawe Mukama Katonda wange kufuule okw'amaanyi Mukama Katonda wange, era omukisa gukulukute mu ffe ffenna abakuŋŋaanidde wano olwaleero. Tusaanidde okufuna ekigambo kyo naye tukusaba Mukama Katonda wange nti essuubi lyaffe lyokka kye kisa kyo, era tukusaba Mukama Katonda wange ogule amaaso gaffe ag'omwoyo tusobole okukwatagana Mukama Katonda wange n'omutima gw'olina, era nga onyonnyola amateeka ge 10 gye tuli. Mukama tukwebaza, otusaasire, era tuyita mu linnya lya Yesu Kristo, amen. Olwaleero tukyeyongerayo n'akatundu kaffe ak'okubiri ak'amateeka 10, era omutwe gwaffe gugamba nti ani kitaawo, ani kitaawo. Kino kye kibuuzo Yesu Kristo kye yabuuza kubakkiriza mu kiseera ekyo, era nzikiriza nti etteeka erisooka likakaatiriza lino nti ani kitaffe mu bulamu buno. Tutunuulira omulamo gwalwaleero, tutunuulira mu Lebulaniya, era ekitegeeza boza mu lulimi Olubebulaniya, nga okiyita bozayi. Era obutuukirivu mu Lubebulaniya kitegeeza faza, era ekigamba nti ekintu kiteekebwa mu muteeko gwakyo omutuufu. Era bwe twogera ku butuukirivu ekikontana n'ekibi, era tuba twogera ku mbeera ennungi ne Mukama Katonda. Era nsaba nti ekigambo kya Mukama Katonda kijja kutuleeta mu nkolagana eyo. Tetulina ssuubi ddala lyonna, waliwo ebintu bingi ebitusoomooza bingi mu nsi eno, naye ekyawandiikibwa kyokka tekisobola okututeeka mu ntegeeragana ennungi ne Mukama Katonda waffe. Era okusingira ddala amateeka gano 10 ke kawoowo ake Bayibuli yonna nga bwe twalabye emabegako, era katulabe obukulu bwakyo mu kuyita mu Mukama Katonda era mu kukitegeera tusobola okukomyawo entegeeragana yaffe ne Mukama Katonda ali waggulu. Etteeka erisooka ligamba litya? Ffenna tukimanyi temulisinza bakatonda balala bonna okuggyako nze, era nga bino biwandiikibwa mu nnyiriri bbiri mu Bayibuli esooka okuva 2 olunyiriri olw'okusatu. Era nga Abayisirayiri tebannayingira mu Kanani, Musa yaddamu n'alyogera mu ky'amateeka olw'okubiri 5:7. Era tulina okutandika n'akatundu kano, tugenda kumenyaamenyamu amateeka gano 10. Era okusooka Mukama Katonda agamba nti tojja kubeerawo tojja kusinza Katonda muwala yenna okuggyako nze. Era ojja kufuna ekigambo kino mu Lubebulaniya kitegeeza aya, era nga kitegeeza okufuuka oba okubeerawo. Era kitegeeza nti tewalina kubeerawo bakatonda bonna bali mu bulamu bwaffe. Lwaki? Okukifunza mu bufunze, tusobola okutunuulira olunyiriri luno nti Isaiah esula ey'omusanvu tulaba obuvunaanyizibwa bw'okubeerawo kwaffe, era nga nteeka linnyonnyola ensonga lwaki Mukama Katonda yatuteekawo, yatutonda. Isaiah 53:7 egamba nti buli omu yenna ayitiddwa erinnya lyange, era nga oyo gwentaddewo gwentonze mu kitiibwa kyange, era oyo gwentonze gwenkoze. Era wano obuvunaanyizibwa bw'okubeerawo kwaffe buli nti ba kitiibwa kya Katonda. Era bwewaba nga waliwo bakatonda abalala mu bulamu bwaffe, abakatonda abalala nga weebali, era nga tuwa ekitiibwa bakatonda abo abalala,
Ekyo kitegeeza nti bali mu bulamu bwaffe. Era okubeerawo kwabwe mu bulamu bwaffe kulwanyisa omulamwa gwaffe eri Mukama Katonda. Ekyo kikola amakulu. Olw'ensonga eyo wabeera nga waliwo okubeerawo kwa bakatonda abalala mu bulamu bwaffe, tubeera tetuweereza Mukama Katonda waffe. Era tuba tetulina nkolagana na Mukama Katonda waffe. Kino kiri kya mutawaana nnyo. Era bakatonda abalala be baliwa mu ngeri eyo. Okukakasa nti tewali bakatonda balala bali mu bulamu bwaffe, tulina okutegeera abakatonda balala kiki. Tekyogera kyokka ku bibumbe. Tumanyi nti ekyo kyokka si kyekyogerwako Mukama Katonda. Era katulabe, katuleke ekyokulabirako tutunuulire bakatonda abalala kiki. Bakatonda abalala kiki, kubanga tetujja kubeera na bakatonda abalala okujjako iye Mukama Katonda. Ekibuuzo kyange ekisooka kigamba nti waliwo bakatonda abalala. Waliwo bakatonda abalala. Katukirowoozeeko kino abooluganda, tulina okulowooza kubanga tukimanyi nti waliwo bakatonda abalala. Naye tulina okukirowoozaako n'okukyefumiitirizaako ennyo nti waliwo bakatonda abalala. Katulabe wano. Kale, etteeka erisooka ligamba nti temujja kubeera na bakatonda abalala bonna okuggyako nze. Teritegeeza era okuyita mu Bayibuli mwonna Mukama Katonda akkaatiriza nti ye Katonda yekka. Era mu ky'amateeka olw'okubiri 4:35 nti mulina okutegeera nti Katonda ye Katonda yekka era tewali mulala yenna ng'oggyeeko ye. Bayibuli yonna yonna egamba nti tewaliyo bakatonda balala okuggyako ye. Ate era mu ngeri endala, mu nnyiriri endala nnyingi n'egamba nti waliwo bakatonda abalala batonotono. Okuva 12:12 egamba nti, someyo mu Bebulaniya 12:12, Mukama Katonda agamba nti, kubanga ndiyita mu nsi ey'e Misiri mu kiro ekyo, ngitta ebibereberye byonna mu nsi ey'e Misiri, abantu era n'ensolo, era ndisalira bakatonda bonna ab'e Misiri emisango. Nze Mukama. Bato bwayogera Mukama. Ensonga eyo Mukama Katonda yennyini agamba nti ajja kusalira emisango abo bakabaka bakatonda ba Misiri. Abamisiri bokka bokka be balina bakatonda abalala. Engeri ezimu zigamba nti tubeera mu nsi ejjudde bakatonda. Tubeera mu nsi ejjudde bakatonda era kino kiyinza okujja nga ekyewuunyisa gy'oli. Naye ensi yaffe ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo ogw'okwogera ku bakatonda abalala mu firimu ze tulaba n'engero ze tusomako mu butabo. Waliwo bakatonda bangi abali mu bulamu bwaffe naye twogezaako okwebuzaabuza ne tulowooza nti tewali bakatonda abalala ne tugamba nti nze nzikiriza mu Katonda. Naye tulina okutegeera bakatonda abalala mu Lubebulaniya. Nti mu lulimi Lubebulaniya bakatonda abalala kiri Elohim. Era mu Luzungu tukozesa Mukama Katonda ali waggulu nga tukozesa ennyukuta ennene eya G. Era nga abalokole tulina okutegeera nti waliwo bakatonda abalala bangi abatono mu bulamu bwaffe era abatwetoolodde tusobole okutegeera omulabe waffe y'ani. Endagaano empya era nayo ewooninga nti waliwo bakatonda abalala. Ekyokulabirako mu Bakolinso 1:5-16 omubuulizi Pawulo yakola yayatula nti waliwo bakatonda abalala bangi.
era mu biseera bino waali mu biseera bya Pawulo era waaliwo bakatonda abalala bangi n'olw'ensonga eyo bakatonda abalala be baani afuga obulamu bwaffe olwaleero ye Mukama Katonda ali waggulu era ye Kabaka era ye Mukama mu bulamu bwaffe. Waliwo ebibumbe era waliwo ensonga lwaki biyitibwa ebibumbe. Ekintu kyonna kyonna ekitwala omwoyo gwaffe era ne kitufuula tukisinze otutunuulira ku bakabaka b'Abaguliiki balungi nnyo abantu abalungi ebirowoozo ebisanyusa amasanyu g'ensi eno ebintu byonna ebitwala emyoyo gyaffe bibeera bakatonda. Ekintu kyonna ekituula mu kifo kya Mukama Katonda kifuuka Katonda era waliwo bakatonda abalala mu bulamu bwaffe ekyokulabirako mu Matayo 6:24 Yesu Kristo agamba nti tewali muntu yenna asobola kuweereza abakulu babiri. Matayo 6:24 agamba nti tosobola kuweereza abakulu babiri nti n'olw'ensengo eyo kubanga omu ojja kumunyooma era omulala omuweereze bulungi ojja kubeera mwetowaze ku mulala era omulala omunyoome. Ojjukira olugero olw'omwana omuto eyajja eri Yesu Kristo ku lunaku olwo yasisinkana omulokozi w'obulamu bwe era n'amubuuza nti Mukama nkole ki okusobola okufuna obulamu obutaggwaawo. Mukama Katonda Yesu Kristo n'amugamba nti tunda ebyobugagga byo byonna obiwe abaavu era ongoberere. Omuvubuka oyo yakola bw'atyo yakoma eri Yesu Kristo teyakomawo. Bayibuli egamba nti omwana oyo omuvubuka oyo yadduka nga yennyamidde era teyakomawo. Waliwo ensonga emu yokka olwaki omuvubuka oyo teyakomawo ate nga yali mugagga nga yalina ebyobugagga bingi. Matayo 19 bw'etyo bw'egamba nti wadde nga yali anoonya obulamu obutaggwaawo era nga wadde newakubadde yali ayimiridde mu maaso ga Yesu Kristo Katonda omulamu omuvubuka ono yeetwala mu kwawulibwa kubanga yali tasobola kuwaayo bya bugagga bye bye yali ayina era bakatonda abalala mu bulamu bwaffe be baliwa nga ebyobugagga nga bwe tulaba mu Matayo 6:24 ne mu Matayo 19:21 n'olw'22 nga bwe twogedde ku muvubuka oyo yali omugagga n'omululu omululu gwaffe n'okuyaayaana kwaffe amaanyi nga twagala amasanyu abantu ebintu bino byonna ebibeera nga bitwala nga bikulembezebwa nga bisoosowazibwa okusinga Mukama Katonda bonna bafuuka bakatonda abatono naffe ffennyini tusobola okufuuka bakatonda gye tuli. Abantu bangi beeyagala nnyo beetendereza nnyo era beenyumirizamu nnyo era ne beeteekako nnyo essira ne beerowoozaako bokka n'obugagga bwabwe n'ekitiibwa amasanyu. N'olw'ensonga eyo endagaano empya etulabula nti tukuume olutalo olulungi. Katusome mu Abefeso 6:12-13 kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'abaamasaza n'ab'obuyinza n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino emyoyo egy'obubbi mu bifo bya waggulu. Kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda ndyoke muyinzenga okuguma era bwe mulimala okukola ebyo nsobole okuyimirira. Amina abooluganda. N'olw'ensonga eyo okututeeka mu kkubo ettuufu Mukama Katonda lyatugamba etteeka erisooka mu mateeka 10 nti tewaliiwo bakatonda balala okuggyako ye.
Era kitulaga nti bakatonda abalala bonna ba bulimba era tebagwanidde budde bwaffe na kusinza kwaffe n'amaanyi gaffe kubanga ye Katonda waffe omutuufu era Katonda asobola okutuwa obudde n'atuwa okwagala n'amaanyi gye tuli era n'olw'ensonga eyo ayitibwa Katonda omulamu. Tekikola makulu engeri gye tusinzamu bakatonda abalala. Tebasobola kutuwa ekyo kye tuba tubawadde. Ensonga eyo Mukama Katonda agamba nti Katonda wo, Mukama Katonda wo, ye Katonda waba Katonda. Era ye w'amaanyi era omulungi. Amateeka olw'okubiri 10:17. Ensonga eyo nti akatonda akasembayo mu tteeka eryo agamba nti mu maaso gange temujja kusinza bakatonda balala okuggyako nze. Nze mu lulimi Olubebulaniya kiri Fesi. Era ng'agamba nti mu maaso gange, mu maaso ga Fesi yange. Bayibuli okuva ku ntandikwa mpaka ku nkomerero ejulira nti tewaliwo Katonda mulala mutuufu okuggyako Katonda oyo ali waggulu. Era katunuulire ezimu ku nnyiriri ezimu ezikyogera ku Katonda yekka tesooka. Ye mutonzi yekka era ye nsibuko y'obulamu. Nti ye mulungamya yekka mu bulamu bwaffe era ye Katonda waba Katonda yekka. Era ye Kabaka w'emirembe gyonna. Era ye Mukuumi yekka. Era ye Taata yekka. Ennyiriri ezo zonna zoogerako ekyo. Era ye yekka asobola okwanukula okusaba kwaffe. Era ye musengeka w'etteeka yekka ow'endagaano empya. Era ye Mununuzi yekka. Era ye Muwonya yekka. Era ye ayimiridde wakati w'endagaano empya n'omwana wa Katonda. Era ye mulamuzi omutuufu. Era ye muwandiisi w'okukkiriza yekka yemu. Era ye Katonda yekka akola ebirungi eby'amaanyi. Ekigambo yekka nuna ti mu Lubebulani yakitegeeza nti yekka yekka. Nti ye yekka yekka yekka. Era oyo ye Mukama Katonda gwe tuyita Aba Taata. Era mu kupundikira nti engeri esingayo ey'okusinza ebibumbe si ey'okuteekawo ebibumbe era nti obutakkiririza mu Yesu n'oyo Katonda omutuufu ali waggulu ennyo y'engeri yokka esinga ey'okubeera nti osinza ebibumbe. Era mu Yokaana emu egamba nti kye kigambo era y'entandikwa. N'olw'ensonga eyo amateeka 10 gatulabula nti wabeera nga waliwo ebibumbe ebirala oba bakatonda abalala mu bulamu bwaffe bijja kuziba amaaso gaffe ag'ebuziba era tuleme okutegeera Mukama Katonda newakubadde nga ayimiridde mu maaso gaffe ng'oyo omuvubuka omugagga eyali ayimiridde mu maaso ga Yesu Kristo. Mu ngeri endala otutunuulira ebyayita n'olwaleero mu Bakolinso ekyokubiri 4:4 someyo nti bebo abatakkiriza Sitaani omufuzi ow'emirembe gino be yaziba emitima gyabwe n'abaziyiza okulaba omusana ogw'enjiri ey'ekitiibwa ya Kristo oyo kye kifaananyi kya Katonda. Era ekitangaala kiva mu njiri, kiva mu kigambo, kiva mu nnyiriri, kiva mu mateeka 10. Tusobola okufuna okutegeera okutuufu okw'amateeka 10 bwetubeera nga tetujjuziddwa mwoyo wa Mukama Katonda. Era nzikiriza nti ebintu ebina bye tulina okukola okutegeera amateeka 10 a Mukama Katonda engeri gye yagatuwaamu
kwe kwenenya kwe kwatula eri Mukama Katonda waffe mu bakatonda bonna be twali tulina era ne tumusaba nti atusumulule okuva mu buwambe buno obw'okusinza bakatonda abalala. Era nzikiriza nti ennyiriri zino zijja kutulungamya n'amaaso gaffe gajja kuba tegakyazibiddwa era nga gagguddwa tusobole okutegeera Mukama Katonda waffe yennyini. Obuzibu buno bwatandika emyaka mingi emabega okutandikira ddala ku kibi ekyasooka mu nnimiro ya Edeni. Adamu yamenye etteeka erisooka mu nnimiro ya Edeni. Lwaki? Kubanga bwe tuddayo mu lunyiriri luno nti ekitangaala ky'ekigambo Yesu Kristo ky'ekigambo ennyini y'enjiri. Era kino kituleetera okutegeera obuvunaanyizibwa obuwa amakulu ag'enjiri nti mugoberere eddoboozi lyange, muwulirize eddoboozi lyange, musome ekigambo kyange era mukuume ekigambo kyange. Adamu yamenya atya etteeka erisooka? Kubanga yeerabira ekigambo kya Katonda. Ye na yaleka omutima gwe neguwuliriza Setaani. Era Oluberyeberye 2:17 nti temujja kulya ku muti ogwo ogw'amagezi ogulina ekibi n'ekirungi. Era olunaku olwo bw'onoolya ku kibala ekyo omujja kufa. Setaani n'agamba omukazi nti ojja kukiryako ddala ddala era tolifa. Waliwo wano enjogera bbiri ezaawukana nti kitaawe yamugamba nti ojja kufa okuva eri kitaawe ate Setaani omusota ne gumugamba nti tojja kufa. Emitima gyaffe egy'omuntu tetulina busobozi bwawula kukikwatagana kufa oba n'obutafa. Era eyo y'engeri ekibi ekyasookera ddala we kyatandika. Era naffe ekintu kye tuyitamu olwaleero. Ekigambo kya Mukama Katonda tukitadde waggulu wa byonna oba tugenda n'ekigambo kya mulabe Setaani. Ekyo Yesu Kristo kye yayogerako eri abakulu ab'ebibuga nti kitammwe ali waggulu ennyo ye mulungamya wa byonna. Era wano Adamu ne Kaawa bakkiriza mu bigambo by'omusota. N'olw'ensonga eyo ekirowoozo kyonna oba endowooza yonna gyetulaga nga tebikwatagana ku kigambo kya Mukama Katonda kubeera kusinza bakatonda balala. N'olw'ensonga eyo Yesu Kristo agamba nti ddayo mu nkola abantu ba famire yammwe era n'emibiri gyammwe egy'oku nsi nga gisobola okufa era tegituukiridde, girina okuyaayaana, girina omululu era byonna ebitegeeza ebituleetera okusinza bakatonda abalala. Yokaana 5:21 nti abaana abato mwekuumi mu kusinza bakatonda abalala. Era tujja kutunuulira okusinza bakatonda abalala okwayitiikirira ennyo mu nnaku eza Yesu Kristo. Isirayiri yamugoba nga teyagala kukkiriza mu njiri ye. Era kino kye kimu ku kyali eky'okusinza bakatonda abalala. Era abantu bonna abeekutte oba abeesigamye okulimba kwa Setaani ng'amazima, Yesu Kristo abalabula era yajja ng'atulabula nti ekyo si kye kituufu kye tulina okukola kubanga oyo si ye Katonda omutuufu. Kuba Yesu Kristo yajja ng'annyonnyola ku kitaawe ng'agamba nti ye yennyini ye Taata. Era nga Yesu Kristo yajja ate yayitamu Katonda Kitaffe. Era tusobola okutunuulira engeri Yesu Kristo gye yeeragangamu nga ye Taata. Ekisooka ekifo Yesu Kristo we yawonyeza omusajja
eyali omulwadde okumala emyaka 38 era ababesesida ne bamunenya okuwonya ku lwa ssabbiiti olunaku olwa ssabbiiti. Nabo batulina obudde tusobole okugezaako okukitunulamu naye osobola okukisomako. Ekyokubiri, Yesu Kristo yalagira nti ye taata. Olunaku Abayudaaya bwe baamubuuza nti olowooza gwe gwani, Yokaana 8:5-6. Ekyokusatu, Yesu Kristo yalangirira nti ye taata ye Yokaana 10:3 yagamba nti nze ne kitange tuli kimu. Era Abayudaaya ne baddamu ne bamukasukira amayinja. Ekyokuna, bwe baabuuza Firipo omu ku bayigirizwa ba Yesu baamugamba nti tulage taata. Yokaana 10:8-9. N'olw'ensonga eyo, omwana w'omuntu olwaleero twetaaga Mukama Katonda mu bulamu bwaffe, era nange neetwaliramu ebintu bingi bye tukola ebitali bya bwakatonda, ebyetuyaayaanira ebitali bya bwakatonda. Naye Yesu Kristo ajja n'agamba nti nze Kitammwe omutuufu. Ayogera mu Yokaana 10:3 nti nze ne Kitange tuli ekintu kimu. Olunyiriri lwa 3:8 nti muyitegeere era mumanye nti Kitange ali mu nze era nze ndi mu Kitange. Era mbadde nammwe ebbanga yonna era temunnaba kuntegeera. Firipo, oyo andabye alabye Kitange. Oyinza atyogamba nti ndage Kitaffe. Yokaana 10:8-9. Era nzikiriza nti Yesu Kristo yamenyebwa nnyo omutima mu kiseera ekyo kubanga abantu baalirwawo mutegeera era mpaka n'olwaleero kubanga abantu abaana be tubeerawo nga bamulekwa nga tuyaayaanira ebintu ebitatugasa eby'ensi ekifo eky'okumuyaayaanira. Era wetuyingira ennyo mu tteeka erisooka kuyita mu kulungamya kwa Omwoyo Mutukuvu, nsikiriza nti tujja kufuna eddoboozi lino nga eritugamba nti teweeraliikirira mu bulamu bwo. Teweekwata oba kwenywereza ku bintu ebirala ebitakugasa kubanga oyina Mukama Katonda wo ali waggulu ennyo eyatonda eggulu n'ensi era akugamba nti nze Kitaawo era nze mulungamya wa byonna. Era wetutunuulira etteeka lino kungulu tuliraba bulabi nti temuyija kubeera n'abatonda balala okuggyako nze. Naye etteeka eryo lirina obwebuziba bw'amaanyi nnyo kubanga litugamba nti tulina okufumiitiriza kubeerawo kwa Mukama Katonda n'okwagala kwe era nga atulindiridde n'obugumiikiriza obw'amaanyi okukyusa emitima gyaffe okudda gy'ali. Matayo 6:31-32 gamba katulikisome ffenna wamu gamba nti kale temweraliikiriranga nga mwogera nti tuli lyaki oba tulinywa ki oba tulyambala ki kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya kubanga Kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Mbasaba mutegeere enjawulo eno eriwo nti enjawulo eriwo kw'amawanga abali mu mawanga beebo abatanoonya Katonda era bebayayaanira ebintu ebirala. Era Mukama Katonda waffe w'omuggulu lwatugamba obuteeraliikirira, okweraliikirira kwokka nakyo kibi. Kitegeeza nti tetwesiga Mukama Katonda nga ye Katonda waffe yekka. Era Yesu Kristo agamba nti Kitammwe ow'omuggulu akimanyi nti ebintu bino byonna bimwetaaga.
n'olw'ensonga eyo katuteeke okukkiriza kwaffe kwonna n'obwesigwa mwoyo Katonda waffe ali waggulu era tubimulekere byonna okwesigwa kwaffe tukuteeke mu ye. Amiina. Era njagala tusabe ffenna amu sisobodde kubimalayo byonna naye nzikiriza era nina essuubi nti tujja kusaba tusabe mpaka tunaddamu okusisinkana emitima gyaffe gisobole okubeera nga gyetegese okufuna ekigambo kya Mukama Katonda n'ekitangaala ky'enjiri ye. Amiina. Era kino olwaleero katugalewo n'okusaba. Kitaffe ow'ekisa ekingi era omugumiikiriza, tukwebaza olw'okutwagala, tukwebaza olw'okutuyita abaana bo okuyita mu Yesu Kristo kye yakola ku musaalaba. Era Mukama Katonda wange nga twongera okutegeera amateeka ge ekkumi twatula gy'oli nti waliwo bakatonda abalala bangi mu bulamu bwaffe emirundi mingi. Mukama Katonda wange tweraliikirira oluusi twenyamira era ne tuyayanira ebintu ebitali bya mulimu gwo, ebintu ebirala n'ebitukozesa mu bulamu bwaffe nebitwala obukulu bw'ekigambo kyo n'obudde bwo. Naye tusaba Mukama Katonda wange tinga twatulera nga twenenya nti ojjewo ebyo byonna Mukama Katonda wange n'abo bakatonda abakyamu mu bulamu bwaffe buli kye twesigamako okuggyako ggwe omununuzi waffe omu yekka, tusobole okujjuzibwa n'okubeerawo okwo n'okuweerezaakwo n'okulungamyakwo n'okukuumakwo n'amazima gennyini Mukama g'otuwa. Era tukusaba Mukama Katonda wange tuyimirire nga abaana bo era abakuyita kitaabwe ti Mukama Katonda waffe oli mugumiikiriza era oli ojjudde okwagala era ojjudde ekisa era tewali kyotayinza kutukolera Mukama. Tulungamye ffenna ffenna Mukama Katonda wange tusobole okukwesiga n'emitima gyaffe gyonna, tusobole okutuukiriza Mukama Katonda wange ekitiibwa kyo n'okubeerawo okwo era tutegeere etteeka erisooka. Nga wadde Mukama Katonda wange waliwo ebitundu bingi byekisobodde kwogerako, naye nsaba nti Omwoyo Omutukuvu akwate ku mitima gyaffe era agirungamye tusobole okusembera gy'oli. Era nga bino byatubisaba nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina.